Omuyaye Jeni yabaliddewo dda. Onowooza akagalo kamubeera kuli ku namba 1 wa pa. Joseph oli namba 10. Omuyaye Jeni yabaliddewo dda. La. Grace kalo ova kumpeereza wano message nti oli ku time keeping. Chechi baddewo kulyako enamba. Wabula Grace neetaaga nkublocking emuko owe kubalala chance. Mugaba mutya. Bob Kuzo badde namba 2 Barbara Senyondo. Grace ogamba otya. Sanyu Joseph Janet Magezi Alan Tremendous Luganda Upton Skills. Luganda oba kunoonyeewa nkugweko mu kifuba. Kansooke mmala okusimba wa wakati. Luganda webale kuzimba wantutte ennabusigwe kyekifo kyembadde sirabangako natuuseyo nendaba amayumba amalungi. Allahu Akbar. Bwe natuusaawo mutabani wo Sam nabadde ngenda nga nyingirana mu motoka ne mubuuza wano banaye tewaliwo okwo ku ttaka ligulwa. Samu n'akubira taata we wali ku kasozi waggulu gwe mbozi kati gye nnyumya ogitegeera n'angamba waliwo half acre. Nayambuse waggulu w'akasozi n'entunuulira ekibuga kyonna. Bwana Luganda natunudde nga n'ennyumba yo ngirengera ndowooza eri 5 yards away. N'angamba nti wano batundawo wabaddewo poloti zaabadde 10. Naye nagambye nnina okugula ettaka lino. Kiri ekifo ngenda balikodingira video yaawo mulabe kye bayidde ekifo. Sirabangako view yenkananga eri. Era ssebo nina essanyu okugamba nti ejjo ku Monday naguzeewo poloti 5. Ngenda kuba neighbor waawo ngenda kuzimbawo akantu kange. Ngenda kubeera ali ku nsozi nga nkulengera ewo nga nkubayo ejjinja. N'anaayagala yenna okwebakako ku kasozi kali ngenda kukabalambuza tegeka ssente. Kuba bupoloti kiri ekifo wenna kibanyumiza n'obunyumiza temujja kukkiriza naye natuuse Nabusugo waliwo ebifo byotalabangako. Nabusugo kiringa jjanda wano Namugongo. Bw'olaba nkiwaanye manya nti nno gyekiri. Ngenda balikodingirako ka video. Naye ngenda bupoloti ngenda bubaseera. Ngenda kusooka nteekewo ekizimbe. Mulyoke mujje nga muduma. Wali wayitirivu. Luganda nasanyuse nnyo. Olaba ebirungi ebiri mu kuyamba. Nagenza simanyi nti nno Mukama Katonda awategesewo haki yange. Wallahi natunuulidde ekifo kiri. Grace kola nnyo ssente. Kuba ojja kwetaaga okwebakako kasozi kali. Natuusewo n'entunula bwe nti neŋŋamba bannange kiki kino. Eri poloti sigirabangako. Nabusugwe kamala okwaniriza abantu bange tulyoke tujongereyo. Janet Magezi ogamba oti Alan Tremendous Joeli ya Miriam Senyondo Hawaii Mukasa Shed Beats Jenny Omuyaye yatuliddewo da Pauline webale kola. Pauline webale kusalawo. Wadde onsumbuwa ne pulani z'okyukakyuka buli lunaku kankulangire wano kufola mukati gy'oli mmanyooseka. Webale kusalawo nkwebaza nnyo kuba omuntu ayagala ekintu. Wajja nesikumalamu maanyi ate webale kunneesiga. Pauline wajja wano nondekera 15,000 eza euro mu cash. Watuuka ngoze Netherlands n'ompeereza obukadde 3 nina miliyoni za 5 n'okusobola. Nga tonnatandika na kuzimba wazimpa tezirinako lisiiti nkwebaza. Wadde ogamba nti oli namba 4 olabika oli namba 3. Olabika oli namba 20. Sente zeezo kano kenjogedde mu video ye receipt gitereke nawabaawo ekintuuseeko sente zo balino zikuwa. Sauma Mukasa Nampala bebuuzo Kasekere Peter Pauline Jonathan Mukasa Sarah King Jalia Namfuka Swiri ebi ogambo otya Nansubugo w'emmamba kiki ekiriwo mu ani asharinze mu biru Jackson mwebale Serwadda Fred No Hard Shedi mugambo mti Hamid
kansubire nti ono si Hamida owange gwe mmanyi. Hamida Nansasi ndowooza yeggwe. Yes, ka profile ko nkalaba alina okubanga yeggwe wano mu WhatsApp ngenda kacekinga. Hamida nkwebaza nnyo. Leero kansooke genda nga mpita mu bantu buli gwendaba kuno kubanga mulimu bafaani bange bendaba kuno ddala nga kati mbamanyi personale ne bye bakola. Hamida mu Kiteezi nkwebaza nnyo, wazimba ennyumba n'ogireka awo ne yeebaka n'ogenda gy'ogenda. Hamida obadde olaba video zange era n'ejjo lwe nabadde wano ku conference wakubye essimu gwe wayogedde mu bakyala babaddewo. Nkwebaza nnyo nnyo. Ennyumba ya Hamida ngiteeseeko okwo wano wasonze ssente, nyumba wali wagireka ne tuyiwa siraabu. Siraabu enyiridde bulungi, ennyumba wazzemu ate kasita oba nga agimaze siraabu ebisigadde bijja kgenda mpola mpola ogenda kumaliza. Naye neesiimye okubanga kuba kutuusizza ku ekyo kuba nti n'owulira bigambo byange. Nkweyanzizza nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Kugumiikiriza ogamba otya mwenna bayitamu wano buli gwekoonako wano nga mwonna kye mumanyiiko kati ntuuse ku kyogera. Nakiganda Aisha, Robert Jowe, Nakiganda mugamba mutya twogere nga musharinga Brian oba obadde kasoze ddala sirisomi. Alisha Swaibu serwadda tusooke tukyatingemuko wano tugenda kutandika. Nakiganda Luganda tegeka kacyayi ngenda kanywa ngaawe wuwo nga nzikirira okugenda ensasawa yonna ngenda kuyita ngaawe wuwo. Hamida mwebaza nnyo. Omulala ye Grace lekerawo ebyokulamuza poloti. Bwe mama naba motivate nze saabagambye ate kugwa ddalu. Wagenze wano Nakwero mu estate waguzeemu half acre. Nkwebaza. Grace y'omu ku bantu abatwalidde ddala amagezi gange era ngenda mufuulira ddala case study ku kintu kino kye mbagamba okugenda omuntu ng'okola mpola mpola. Grace yabadde ne ssente ng'azitereka buteresi. Ne tufuna amagezi gaffe n'agenda n'agula. N'asalaasala bupoloti bwabadde busaleesale. Kakati yabadde alina ekirowoozo kye kyakuzimba wooteeri era tugenda gikwasaganya. Naye bwe tubanga tupulaninze kugikola mu myaka 2-3, Grace nga kyekitumenya tutandike kati ekintu tukikomye mu kkubo. Koko ye kale nti tetubonaabona tugule poloti zaffe. Yaguze half acre. Poloti yagenza zisalaasala zirabika ziri poloti 4 oba 5. Poloti olwaleero ze yagulidde mu miliyoni 5. Nesente zebadde agenda okutandika ogenda okutandika nti ogenda kuzimba wooteeri mu bbanga eryo bw'anaaba alituuseemu mugenda wano tugenda kudda wano ate zo poloti zennyini tuzibaguze 10 millions 10 we yateeka ebibiri abenga alinawo bina sina kindi n'okusoma. Ako ka wooteeri tukakwate tukakube wali within no time. Nze mbawa formulas temwekwasa. Waliwo agaye nti ka network kange kalina okubanga kalungi. Grace nkwebaza nnyo olw'ekikolwa ekyo ekirungi kisa kya Mukama. Musajja wange Kagoya Shamim waliwo wano musajja wange gwempiseeko. Kale tugenda kutandika. Munansonyiwa leero tususse bu message bungi nnyo mwenna n'abalamusa ntya bannange nfudde ng'ate mba ndina okubabuuzaako. Network mugambye ennungi. Neebaza. Omanyi nkoyo okujja wano nga buli kaseera twogera ku mawulire mabi ekyeyo tubonaabona nnyo tukola kirede. No, tutandike kati kwebaza bannaffe bakola. Okay. Agambye kati kwa kutunda 9 sidumula. Sente kakati ayagayo wallahi natuuse waliwo poloti balabye nga nzaagala nnyo bantu mu abanna busugwe. Oli yalabuse n'agamba oba kyanguzizza ndabika nkiguddemu bugwe n'adduka ddakiika 2 ne bongeramu millions 10 nabo balabye nga value yakye enajja naye nange anaebakako wali nja kuseera ngenda mbayigiriza ekintu kino mpola mpola. Waliwo omwami omulala bamuyita Kasimu wampeereza wano ebifaananyi by'ennyumba ntonotono
nompereza n'endagaano kuwagulira ettaka eryo ennyumba abadde ogikuba plasita naye nga ne mukyala we amaze okuyingira wali mu muzigo oŋŋambye ebintu ebyo wabikoledde mu myezi 4 naye ekintu ekyo bw'oba wakikoledde mu myezi 4 nga wamaze kulaba kyenkugamba wanyinyonnyodde wabadde osasula renti wa $60,000 nti kati oyo renti watandise okumukwatanga buli mwezi ojjako ezo ssente nga z'okozesa okukuba plasita w'ennyumba alalalala kitegeeza awo mulimu kiraasi buli lwokwata renti oyo n'omuwaayo owa mulala kati ze watandise okuteeka awo oteeka muzizo Shamimu Namazzi oluwa Shamimu Namazzi wagula poloti kulwe Bombo Road wano nondeetera ekyapa Shamimu nkwebaza sobola kulekerawo okwebaza naye lwakuba kuno sinnabakulabako nontwala omanyi mugenda ne mulowooza nti abagagga bo tebeetaaga kutwala ku kacaayi naye bw'ofuna omuntu ng'akusingako n'omutwala ku kacaayi kitegeeza osobola okumufunamu omukisa ogwa 1-on-1 ne munyumyamuko akacaayi k'osasudde omutwalo oyinza okugyawo amagezi ag'akawumbi oba agakutereereza obulamu kuba buli lw'oba oyogera n'omuntu nga munywa akacaayi that 1-on-1 kalina kingi nnyo kye kakuyamba omuntu alina engeri gye yeesumululamu Shamimu naawe nkwebaza olw'ekyo ky'okola Hamza wooli Hamza waguze poloti 2 nkwebaza ebyapa nabirabye alhamdulillah mbebaza nnyo mbebaliza ddala n'omuntu gwendiko gwenkolera ennyumba yo ku sayidi zaawo ebwa esayidi z'ekireka wabadde olina millions 2 Allahu akbar millions 2 watandikiddewo era ennyumba tugikoze erina weetuuse ekyo tukiraba nti kya muwendo nkwebaza nnyo Babura ekitovu wasookedde ku butono tuuto twagenze n'apartment twazikubye oyo wasasula consultation n'enkuyitiramu ekintu wakirabwe kitandika kino nkoyo okujja wano nga buli kaseera ninga criticizing abantu beekyeyo nti abantu beekyo no kati njagala ku mentioninga bu mentionings bintu bye tukoze bantu tumanye nti no motivation eno gye tubaddemu tekibadde kya kubeera wano tukitwejalabya bwejalabya naye people are progressing nze natandika forum eno nenga newe banaaba abantu 2 oba 3 nga be bagenda okuvaako nga okuterera kwabwe kugenda kuva kunze ekyo kigenda kuba kimmalya naye wallahi ndabye abantu abajja kuno nga bandagira ddala ebintu Boni mulinde USA Boni wajja I think quotation naye wali otidde Boni ye azimbye ennyumba simanyi Grace Boni je omujje kuba nkulaba mu mention nze wano Boni azimbye ekisenge ddiiro tuzikubidde weeks 2 week eddako tugenda kutandika plaster Boni weebale kasente wali wakatereka ajinze wanzalawa simanyi lwaki oli luddawa bana ennaku zino nga mbadde ndaga projects ntono omuntu yenna bwolowooza nti nkuzayalaye oba oyogera bwogezi nze nabagamba am a man of action abantu bonna benkolera njogera ekiro kimu n'enjogera naye kasita tukkiriziganya enkya naaweereza sente nga ntandika naye omuntu atandika obutandisi I have bought 7 mile land plots you are working on my Kayunga house kati yes gwebale nnyo kati mbadde nawe siko Allah ya Mungu nina kuna abantu abakoledde ddale yes njagala family nebeerewo nga tulina betulagako banage along the way as I motivate people I get motivated as well buli lwenda abantu nga bakola ebintu ebifaanana weebiti wallahi ya Mungu nga oli amaze kulaba wano nga njogera n'asituka n'akikola kimpe essanyu ne mmanya nti olumu ogenda kukomawo otuule wakaawo naye ng'ojjukira nti nno omusajja eyampa ekirowoozo kino yali musajja nali simulabanga nako namujja ku intaneti naye yayogera ekintu ne kinkuba ku mutima ne ntandika kimpe essanyu mwenna abatandise Patro weebale nnyo poloti 5 poloti 7
poloti musanvu nze banne ne yanoonyeza akakoloboze bwayise bannange nzamwe man of action njagala nenjogera ekintu kitono nentandikirawo okukola kuba nina alaje ku kwogera obwogezi ndi allergic njagala omuntu asalawo kubanga obulamu bwange bubadde kusalawo byenzije wano nembasobesa kyovola bamba njagala nnyo omuntu yenna agenda okutuuka wano okubanga asomye ku bigambo byenjogera agenda okutuuka okunkubira essimu nga yamaze dda okusalawo kati nze bw'ojjangu ewange ng'ozze kunyumya bunyumya mboozi oba ozze ku muntu mukyamu kuba nina abantu bangi nnyo abawaitinze the people are waiting to take action kyekisinga bannaye abantu abali ebweru leero nzize sizze ku criticizinga sizze kwogera ku nnaku yaffe not anything like that today I just want to be positive kubanga newe tuli tuyinza okubanga we tuli twevumawo naye tulina we twava ate wazibwe ennyo olaba webale nnyo wamma agambye okusharinga yenna omuntu atanaba kusharinga nga kwoli osirise busirisi simanyi kyakukolera naye nja kusigala nga nkwagalirayo kubanga at least oba neekuumiddeko naye oyo asharinze aba akoze kyamaanyi abandaze nti anjagala atanjagaliza kubanga nange nsuubira nti byenjogera wano ofunamu you need guidance webale nnyo nabagaana okugenda ku bintu ebyebbeeyi ennyo tutandikire ku kitono kyetulinawo kakati nina ekintu kyenjagala okutandika era ejjo nina foramu gye nabaddeko eya Zoom nga tukidiscussingako abantu abali ebweru tumaze okulaba kati abantu munkubidde nnyo nga munoonya ekigambo kye bayita ettaka tunoonya eri egindi kyetugenda okukola kigenda kubeera bwe kiti nga bwe mumpuliza nga musharinga kyetugenda okukola kigenda kubeera bwe kiti ngenda kutandika okunoonya ettaka of course natandise dda kati kino kankibagambe ninawo okwo eka 2 zenjagala okumaliriza wano esaidi z'Nakasajja ettaka liringa meters 2 okuva ku kkubo liri ka slope bulungi bwe riti omanyi nze neetamwe ewantu ewakyafu ewantu wogenda ng'oyita ku buduukaduuka ettaka erya red eryo obwana obwo buwoggana ku kkubo ng'emmotoka eyitayo kulikayo agi abo abantu mbamanya baddeko ebweru mwagala kujja nga mulinako ka clean environment njagala nnyo ewantu watasituka nfuufu naye ng'ate siwala nnyo okuva ku kkubo kakati kyenjagala njagala tugule poloti ezo tuzisaleesale Nakasajja eri ku Gayaza Road njagala ku sportinga muko ku Gayaza Road sportinga muko ku Ntebe sportingeko okwo ne Mityana Road okay that is Masaka Road that area to sportinge muko ebifo byaffe nga tusobola okubikola nga tubisalamu bupoloti tukkiriziganyeko okwo ku bumodi bw'obuyumba bwe tugenda okuteekamu mu kintu ekyo tugenda kubaamuko ka area ke tujja okulekangamu katugambe we tuba tusaze eka 2 ne tubanga tulina eka 2 tusobola okusalamu tusobola okusalamu poloti mu 8 mu poloti 8 tujja kwatanga poloti ey'omunaana tugisalemu either emirundi 2 kati poloti bwe tuba tuzigula millions tugambe 15 oba 2 buli muntu yenna tuba ayina okontributinga yoko emitwalo nga 5 tusobole okulekawo poloti eyemu tugidemarketing embifo bya mirundi 2 tukolemu engeri ya kapaaka nga katonotono nga tusimbamu obuti bwaffe nga tusobola okuteekamu engeri y'obutebe kwe tutuula nga bw'olaba nti abazungu baba bazimba balina ebifo bye balekawo naye akantu nga kali cheap naye ng'ate kali a bit modern ng'abantu abatambuddeko we balina okubeera
I think nze eyembeera gye njagala tutambuliremu naye ekintu ekyo mu kyendabye kijja kuba kitwetaagisa ekintu kye tugula nga tukiguze mu bungi kitera nnyo okuyamba kitera okubeera bit cheap dani omuntu ng'agenze n'oba ng'onoonya bunoonya ki ng'onoonya bunoonya poloti ku lulwo gwe ng'omuntu amagezi ago simanyi abantu bali ku page eno we mugenda kubanga mugakola ki I don't know how you're going to take it but I think it's a good idea okay tubeeremuuko nga tulina engeri gye tusobola okubutegeera obuntu obwo obukubo bwaffe bwe akakubo ke tuba tusazeemu of course bwe mbanga nze nkozeko estate ako nange nina okumakinga sure at least tuyiwamuuko ka chorus omuntu ne bw'ojja ng'ozimbyemu nyumba yo ya millions 3.5 mu butono bwayo nga tusobodde okuyamba ne tukola bumod obuyumba wano obusobola okubeera nga buli cheap naye kali wantu wayonjo nga kali wantu wayonjo nebaddeawo ekintu ekyo nga nkirozaako kubanga abantu abankubidde kati ku by'amataka bangi haji twagala poloti naye twagala ewantu nemba poloti nga mwakazigulawo emuti nga tukwatirawo eminazi gyaffe tukwatirawo emiti gyaffe nga tugisimba nga gibeeramu si buno bu estate bw'otuukamu nga ebinnya abantu bagenda obumotoka beekukuutiriza bati ebya Uganda kuba ebintu bino kyenjagala ffenna tutegeere kasita otatandika kukola kintu teri muntu agenda kutandika kikola so it's up to us ffeffe nnyini tukyekolere why not kansuubire nti nno temugenda kulunsuulamu wano ngende ngule wano amataka nga bateekerewo mutandike wano okubula haji tukulabyeko munnange webala otusomesa bulungi nnyo naye tukyalina okugula iPhone wano tukyali mujja kuba munkoze bubi nnyo njagala nkola akantu nga kamulembe naye bannange omuntu ayagala okusulako ku kasozi ye yeetegeke kubanga kiri buli omumba kakasa wanaagenda kukwatibwa amababa nyolaba nze haji nze natuuse wali n'empunga bano abasajja baluganda batukola bubi nnyo kubanga tebatuwulya aja mu with you on that one and I'll buy in that estate ate no buli akyogera ngenda kumuwandiika wano tebituuka ne mutandika wano okuneefuulira nti haji ekintu yatubonyaabonyereza bwereere njagala bwe kiggwa ebyafa ne bimala okuvaayo mbateekerenga wano zi mod mulabe ka plan we tugenda okukasetinga estate weetandise then ndyoke nkibasuulireyo wano tulabe anaasobola ng'agula tujja njagala tufuneko okumpi tufuneko n'ewala kubanga buli muntu yenna okusinziira ku nfuna ye alina okubaako kyatufunako wano ku peegi yaffe bannange mwebala okukola njagala nnyo okubazzaamu amaanyi njagala nnyo buli omuntu gy'ali amanye nti nno alina gye yava era alina ewantu watuuseeko omuntu yenna kati kantandikire ku bantu be basinga okujerega abantu abakola mu biyumba ate no munsanyusa oba munyiiza nammwe mukuba mwennyini essimu nga munkubidde mmwe wasooka okwemalamu amaanyi nze munnaye ndi mukazi munaku ndi eno ndi mu kiyumba nkola bwe nti omuntu yenna ali mu kiyumba wasituka n'ova wano n'ogenda okufuna passport bw'ogifuna n'ogenda oba bayitawo ku Interpol baani ne mukola zigundi zammwe ezo zi report and what have you good character and what have you n'okeera ku makya n'olinnya ennyonyi n'ogenda fine obulamu bwatuukira mu sibo wali osuubira n'embeera gy'otambuliramu si yeyo naye njagala nkubuulire nti olina w'oli ate ew'amaanyi nnyo okusinga ewali tunuulira baganda bwe waliko emabega ne maama wo gw'olabirira olwaleero tunasinga basobola okusasula emitwalo 8 n'omukwatirako 10 eyo embeera gye wavaamu okusooka wali osobola nga tonnaba kuggwamu maanyi nga gw'omuntu ekyo okiraba nti mu lwaki okisobola bw'oba okisobola sooka weekubireko mu ngalo nga tonnaba kutandika bira bikusitressinga omanyi tubeera wano buli kaseera nga twogera ku nnaku maama wo basobola oba kitaawo basobola okwagala okumujjanjaba olwaleero n'osasula emitwalo 10 oba 2 ekyo kya bbeeyi kimala
ebirala bya dunia byonna bye tweteekako kaakati bye tuzza okunoonya naye njagala mutandike butandisi na kusiima kikyoli ebituleetera stress ebitukuba olwaleero olumu bitujjiramu lwakuba tutuuka ekiseera ne twerabira omanyi omuntu yenna atamanyi buvo bwe tasobola kumanya waali ate tasobola kumanya buddo bwe kati wooli bw'oba olinayo watuuka olinako wooli don't get despaired ndaba abantu wano nga muyomba oba olina akuyita kadaama n'oyomba ndi what have you don't worry about people don't worry wooli okay nze mbadde wano mbadde e Kampala ndabye abantu abali obubi nabadde nfuluma ejjo nga nva ku conference askari yabambye aninda wano obutaggalawo ku office ne twogera nangamba abadde wano okumala emyaka 15 ku kizimbe kino nangamba omwana we kati agenda kuyingira university naye yangambye bamusasula emitwalo 25 and it's been like that for the last 15 years the sente zibamusasula ne wallahi nanyumiza we yagenda ku wano waliwo dokita gwe bamutwala ku wano yali azimba ekiyumba n'akituukamu n'akirabirira bulungi nnyo nga waava najja wano okukola naye dokita oyo bwe yamaliriza n'amuwaako akazigo wabadde awo akulizza famire ye ali ku mitwalo 2 alina abaana be wallahi bakuze naye mu bulamu bwalimu yabadde ngamba haji toli kuba bwe mba nfuluma wano bwe mmaliza ka shift kange abo mbalabanga bantu bange bwe nfuluma wano mbafunira ye 2 oba 10 munyo ku chai ekiro ne babugumamu ko wana era banyumirwa nnyo buli lwe mba nkola bu video buno babanyi balina okunnindira ku gate naye abo nabo bulamu buli awo famire yagikuliza ku mitwalo 2 ng'olwaleero olina wooli bakusasula kakadde and you are getting stressed guma kiri okay omanyi bino ebintu isaba kukyusaamu ngeri gy'okola ki jozire nina ente 7 nave Uganda nga sirina wadde yes ente wana eri mu kakadde na kusoba ezo milioni 7 ng'ate teweetunze nti bano be bali kukuba waliwo abali kukuba bali mu gw'okwetunda waliwo n'abantu ababba obubbi naye eyo sente gy'okola eyo halali yo nga gwe omanyi sente zino tuzikola naye waliwo sente omanyi sente nnungi naye kirungi nnyo omanyi nti wajja kubaawo ekiseera bagenda okuteeka fe abasiraamu batuteeka mabega wa kakatemi ng'olwofudde buwungedde oli wancu oli awo oli mu sandazo esente eyo nga tegenda kufuukira kibi buli sente gy'oteeka mu lubuto luno omanya nti eno yange sente si yaddirwa ekyo kikulu nnyo omuntu ne weeteeka kati wenna yeekozemu omulimu n'ogenda ebweru fine buli lw'otuukayo wiba nga tebigendera bulungi just tunula be waleka emabega naawe olyoka omanya omuwendo gwo omanya omuwendo gwo nga tonnaba kwemalamu maanyi omanye abantu wano ddala e Uganda balina engeri ate gye bafunyemu enafuya kati balina ekintu kye baateeka ku bantu oba bakadaama abantu abasamaavu abantu nga bwola bwe bekitandika olina atandika okujerega ab'ennansana ovuma ab'ennansana ne poloti yayo tosobola gigula ebizimbe biri ennansana eby'ebbiliyoni ne biliyoni naye abantu batandika wano omanyi omuntu ng'anaatandika okukakkanya nina ekintu kyenjagala mbayigiriza omuntu ng'anaatandika okukakkanya ne bw'olifuna ebirungi ebyenkana eggulu ajja kukakkanya okay mulina families gye muva mu birabye okeera ku makya n'otandika okwerwanako omanyi ne fitina mu family zirimu emitendera okeera ku makya n'otandika okwerwanako okwekolamu omulimu ng'ogwo oguleete dunia temanyi kyeyagala omuwala bw'okeera leero n'otandika okugenda onoonya passport oyagala kugenda bweru bw'obeera ano basooka kubuuza onaakola ki wasomera kaakati kugenda wa musajja ogenda otuuleyo bw'otandika nti ngenda kukola bweru bw'ogenda oyo yagenda mu kiyumba agenda ku kaddiiro eyo atudde bw'ati ne bw'ati
bw'okije oyafuuka muyaye abasuubulano kwegamba buli muntu alina ensonga gye yeekwasa bw'eteeka ku bantu ate teziggwayo ffe mu famire ezaffe tuloze mu famire ezaffe tusse ku bantu waliwo mwannyinaze yafa omwaka ogwaggwawo ne mayiti ye baaginteesa ku ttaka tomukwatako abadde takwagala mufeeko waba tebakubbyangako tebakulozaako manya tulina kye watuuseeko mu nsi ate nze mu bintu bye nategeera abantu abalina okunjagala ate bwe ntunuulira abantu mu nsi be ntunuulidde ddala abalina okuba nga banjagala buli lwe nfuna ekintu kyonna ekintuuka ku buwanguzi teri yali ankubidde engalo wali okyegendereza nti bw'obeera mu famire n'oyitimuka abantu bagezaako nnyo okudownplayinga buli kyofuna buli kyofuna bakidownplayinga oli agira bwati ne bw'oba olina obuwanguzi bwonna kaakati naafuna oli bafunayo omuntu waabwe ne bagamba ono ye gundi akozeeyo kaki bwe balaba nga alina kaakozeeyo ako buli omu naagana bannange Joseph kyakoze kituyitiriddeko nene bw'aba aguze ka primo gwe n'oba agula Mercedes tebansonga ekireetera ekintu ekyo mukimanyi abantu bali baba gwe bakukoowa ddanga gwe omuntu oyinza okuba olinake wabakuba eddanga bakukoowa kati bwe bafunayo substitute asobola okuba nga akukwataganya nnyo kali bongeramu lwaki babaako bebajjira gwe you are not one of them balina engeri gye bakutunuulira oliweeri ekikyo tekiba tekikyakola makulu ekyoli baba bakikubira nnyo engalo lwakuba baba baagala kuzikiza kikyo kati abantu abategeera ebintu ebyo biba tebikyabaluma kuba bamanyi buli omu atandika okukowa ate ne bw'oba mu nsi era naawe otandise okukola nze tudda nebunyizanga abantu abafunye lwaki bamala ne bakoowa otuuka ekiseera n'obowinga down to people n'otuuka ekiseera n'okoowa first of all to be what you are olina emitendera gy'oyitamu nti gikyusa setting yo yonna tulina budde bwa lugambo buli kaseera olowooza byakukola olina ebikustressinga kati olw'ensonga nti abantu b'otambuliramu ebiseera ebisinga baba tebalina byakukola bo balina engeri gye babeerawo nga baagala nnyo okuba nga boogera yapi kati gwe bw'oba toli part of that crew otandika okuba nga weewulira otandika okuba nga toli muntu waabwe tebakulabanga waabwe n'ebintu bino life gye tuyitamu nga bw'ogamba nti ogenda ku kyeyo ovaayo okooye olina ebintu ebyo ebikustressinga ng'omuntu ebikusumbuwa kakati bwe bibanga bikusumbuwa ogenda okwekanga tolina namboozi edda ku kwogera buntuntu butonotono olina ebikuluma mu bwongo kati ekivaamu mu kyo abantu balina engeri gye batandika okukulabanga ggwe eyeematira eyeemanyi naye buli level omuntu gy'otuukako mu duniya olina kubaako wotuuka ate naawe okituukako nga totegedde ate kigamba bugambi nti omuntu oba okyuse nga ggwe wabula ebintu ebikuyita mu bwongo bitandika okukukyusa noba nga tolina budde bwa mikwano tolina budde bwaki abantu ne batandika okukiraba bulala nawulira ng'oluyimba lwa Chance Nalubega olwagamba nti ne bw'ofuna ssente ne bw'oba n'empisa bakulonda nga sikimanyi nze natuukanga ku mikolo nga ne bakadde bange bano bamaama baani bonna nfukamira ku ttaka n'emboza naye otuuka ekiseera n'ogamba to hell nze nabanga n'abantu be natambulanga nabo nga buli kaseera bw'obasanga ku mikolo gw'obabuuza n'akulengera eri n'atuula butuuzi bwatu kati honestly abantu tubawo nga of course nawe down inside you know your status so manyi olina naye kyokoze kandi what have you but you just can't be there begging people to greet you all the time nti nawe gunize naye buli bakulaba ku mikolo ne beesika guli n'agira bwadede omuntu akola atya mutandike bannange okukoowako nammwe
nze nabagamba ebintu bye mbaleeta wano olumu bye mbanyumizaako. This is real talk. Mba ntudde ne nkola analysis. Kyova olaba abantu abasinga mukkiriziganya n'ebintu bye njogera. Kati ogenda n'otunuulira abantu n'oga buli omu akunoonyaako olukuunyakuunya. Ate ekirala kye njagala mwetegerezenga nnyo omuntu ayanguwa okukyawa, ayanguwa okunyiiga. Omanyi omuntu wati aba takulimbye. Wali obadde awo ng'oli mu bantu naye nga gwe bw'okola ekintu you can't get away with it. Gwe mu famire ng'okola ekintu ne bakuba embeekuulo bannange nno twalabye ne gundi twalabye ne Lilian oyo bannange nakiganda oyo Aisha yazze wano n'akola bw'ati ne bw'ati. Naye ng'omuntu omulala asobola okukola ekintu nga kiri mu image y'emu ne kitayogerwa nako. So richly it's not about what you do. I'm telling you how funny people can be. It's not what you do. It's about how someone feels about you. Wali obaddeko n'omuntu eyakukyawa. Omuntu eyakukyawa anoonya aba alinda bulinzi nsonga. Nze Haji ndi muko album lonchi. Tugenda ku mulamwa gwange naye nze nabagamba mbayisaako mu ka life coaching ne mbanyumizaako okwo ku bugero. Nze sikoowa bino bintu ate mbimanyi buli omu by'oyitamu. Ate kati Abayuganda baateekako attitude yatwako abava ebweru. Obasanga olina bw'abaana abuuzo omulala atalina na mulamwa mu kikata ataziikanga nakataweerezanga nako 5,000 waakiri akuyitako. Ne balyoka batuuka mu mikolo nno n'obalaba we beejaga nga we beemanyi gundi girabwati giragune naye nga gwe tebakunyegako tebalina kye bakwagazaako tebalina n'okwogerako tebaagala kwogerako. But when it comes ku kusonda nga balyonka bakyuka musisisi naani tubadde tugambayo gundi girabwati kati otuyambeko tusonde ku kyagundi wano kyaki yaffe yagwe obwedda tebakulaba era baagala nnyo n'okuvunza bakulaga nti toli mu kyamako naye bwe kituuka ku ssente nga balyonka batunula ng'olwoddamu amagezi oba abaddugavu fitina ebabeeramu n'ebalemya. Nze kyova olaba abantu benkolagana nabo bannange I'm very choosy. Sibonaabona n'abantu bakika anjagala gwe njagala. Nagamba nalina wano omwana wa ssengange Fatuma yaliko ejjuuzi n'antolya salaamu ne muganzi omanyi nti ne bwe ntuuka mu beekika kyange tebamanyi nti nina n'amagezi ndi nsobola n'okwogera. And I don't mind about it. Abantu bano balina preconceived ideas of who we are. Takubalaamu magezi. Era nze newe mbabeeramu I try to go as low as I can. I become nobody. Nentambula nembawamu kuba bayinza n'obatuuzaawo ne batandika okwogera vongodo n'ogamba kaakati nno bano boogera biki? Boogera biki? Omuntu n'ayogera ebintu nga byonna by'ayogera temuliimu makulu naye gwe tebakulaba mu mbeera yonna yegwe yagenda ku kyeyo kuba n'abantu bano tubeera eyo babadde n'embaga zaabwe tubaweereza ssente bafiiriddwa wano abantu baabwe abamufa babajja ne malwaliro nga bafudde. Then after 2-3 years osanga omuntu ono nga tayagala nakubuuza like akutwala like I just don't understand how humans behave. Takuwanga nakuwadde ekitole ky'emmere naye omukutto omuweereza ssente akusanga awo n'akuyitako nga atakulabanga n'oga kati ono n'ogamba kati ono kye olw'okuba ayagala akunafuya olw'okuba ova ebweru abantu b'ebweru beeraga nnyo so what omanyi kyempitamu okufuna ssente zange nali nkuwadde nayoka 10 nali nkuweerezaako pawundi 10 gwali ompadde ki? Nze ekyo ekintu ky'emikolo mmwe mukyetegereze nnyo buli akomawo wano. Akomawo wano balina engeri gy'akutunuulira bw'ati ne bakuyitako n'obeera ku mikolo n'obasanga n'obeekubako n'omubuuza enkya n'oluddako n'olowooza nti oba alikwatibwa ku nsonyi akulamuseeko wa?
Yeyo family. Ate mwenna mukimanyi. Yes, on agambe they want to be you. Yes. That is what happens. Ate baagala nnyo okufiisa abantu bwe kuche omanyi abantu bwe kuche edda mwakanganga nnyo ng'omuntu agenda ava ku kyeyo n'atuuka wano abantu bonna ne bagira ne bacacaikana ne bafumba ebijjulo ne bakola ki. But when those days went, kati bw'otuuka wano baagala nnyo bakulage nti nno abantu abajja wano nga bava ebweru edda kyalinga ky'amaanyi naye kati tekikyatiisa. Tekikyatiisa si kyamaanyi nnyo. Oli n'afuba okukkakanya mu mbeera eyo. Well, ebyo ebintu nze njagadde mbibabbireko nga tugenda okutandika mbalage nti si kyamaanyi bw'otuukanga weekolera ebintu byo. Maama Kibuga ndowooza n'ebyo mmwe ebibajja wano mwenna ebibatumya Haaji mulowooza temulina famire ezammwe. Waliwo yakedde ku makya bamuntumidde bannaye sajja yankubidde simu ssaawa emu nga n'okutegeera sitegeera yani jangu tugende ne muga twalagaana ssaawa mmeka tetunaba kutegeera nze nina ebyange ebyokukola. Namugambe gw'oyogera naye tomumanyi ne mujja ku ssimu yange. Naye abantu bwe batyo ntegeera nti omuntu eyamutumye teyamuwadde ssente. Oli bw'aba agenda okuyamba nga tewamuwadde ssente wano e Uganda. Allahu Akbar. Taba na budde muba mumumazeeko emirembe. Muba mumumazeeko emirembe. Kati bannange ate mbabuulire ku bintu ebimu ddala ebitusibidde ddala ku kyeyo. It is the perception gye tumanya abantu gye batulinako wano. Twatuuka abantu baafu lulinga olwafuuka olutalo. Munansonyiwa kubanga kuliko n'abali wano e Uganda abandaba. Kuliko munansonyiwa muyigiremu kino kuba nammwe ate muyinja kunsonyiwa kuba mukimanye ekituufu mukikola. Omuntu atuukira ddala nga takwagala mulinga abalufuula olutalo. Omuntu ava ebweru mwagala nnyo okumunafuya. Ne mujja ne mumulyako obusente bwe wano obusooka ate bennyini bw'owadde bw'otandika okwewolako awo bw'oguza essimu be bagenda okutandika okwogerako. Abantu abo betuweereza ssente ne beetandika wano akusuzaamu gumu ebiri n'atandika okwogerera. Why is that? Why is that? Twezimbe twebeezeewo. Tuve ku kyeyo nga tulina kye twetegekedde tuleme kuddaano nnyo. Omanyi reliance y'ennyo ku bantu. Naye komawo e Kampala ennaku weeba yakkuluma ekulumire wo. Ennaku weeba yakkuluma bannange bw'oba oligula ka poloti ka millions 10 ozimemu akayumba ka millions 2 kisinga agenza okupangisa apartment jangu wano ennaku ekulumire wo. Ennaku y'obupangisa eruma. Musajja munno tolabangako musajja munno ng'ajja okusaba renti nga temuzirina n'ofuluma n'otandika okwegonza nga ne maama w'abaana ali wali akutunuulidde nga weegondeza mu maaso ga musajja munno. Hagirindako munnange ssente zikyatubuzeemu bwe zitize. Temujja n'okusula mu nnyumba za bukadde and what have you. Mujje muzimbeko ekintu kye musobola okuzimba somewhere mu busobozi bwo. Sobola okikola mu mbeera yonna n'ebibeera bisenge bibiri nga weebasewo. Oba abaana beenyiga oba wazaala bana oba bataano nga balina ewafunda naye nga wawo obeere n'ekituufu n'ekitiibwa kyo. Pauline ndowooza kino okuggwe kirizoneetinze bulungi kubanga era kubikuzimbisa ennyumba ndowooza gwe sitoore yo ngimanyi bulungi. Mujja wano abantu bantu bemubeeramu abaana bafa abavudde London abavudde wa be basuula ebintu be bawoggana be batali they are oblivious ku social cues tebamanyi kiddako. Nobeere waka weeraliikirira ennyumba y'omuntu bw'otuuka ewaka bakuguza emmere paka lw'ogenda. Independence egirwanirire nze ebyange nze natuuka wano nagula ettaka lyange kye nasooka okukola nazimba mu boys court ali ya bisenge ebyo n'akadiiro n'enteekako akanaabiro n'effumbiro. Era ku nnyumba yange amaka gange amanene akantu ako nakakwokerako kali eyo manju nakafuula na bisenge. Saagala kusulirira muntu buli muntu olaba wano e Uganda omuntu ne gwoyagalako obwagaza emmotoka akufuukira ekizibu.
gwe tolaba nti ekintu ky'emmotoka kiringa ekizibu tuukawa ne Uganda omuntu akuwa emmotoka tokirootangako nti omuntu asobola n'okusasuza emmotoka emitwalo 10 buli lunaku naye ng'ate bwefa gwalina obbikwasaganya naye ng'oyinza okwekanga omuntu oyo nga emmotoka bw'aba agifuna ng'agikuleetera n'erimba akugamba njijja wa gundi bw'aba agikuweera ku 5 agikutuusiza ku 10 tofaayo mmotoka nnungi nnyo tujja gikufunira jangu wano otandika okugwira eddalu ku muntu nti nvugaamu buli kaseera obanga amumalako eddembe banayenze ebbanga limaze nga nzija wano e Uganda nga nzira experience yonna nsobola ogikuteekera ku lupapula bwe nti nasoma kye bayita omuntu kyova olaba njagala nnyo reliance njagala nnyo okubanga nze babaguze mmere mugenda opangise emmotoka ate n'ogiguliramu amafuta ate n'aba yagikufunidde olumu ayinza okuba nga ali naawe ate gwamuliisa gwamunywesa tewali wano yali akukoleddeko feva tewali akukolera feva wano e Uganda ne bw'oba wamukolera ki emmotoka zirina ezaabwe ziba zafiiridde awo oba omukyala alina engeri gy'aba yagituttemu kwegamba wali weegenderezaako wali obaddeko n'omuntu nga olina mukwano gwo nga they look like they want to help naye tebayamba nze nalina mukwano gwange namwagala nnyo nti ne bwe navanga e Bulaaya nga tusiiba ffenna nga ne ku nnyumba twebaka ffenna twebaka ku kazigo kaffe keekamu naye bwe yatereera nali mwagalako kintu kimu kyokka kumpa nnamba y'abantu bagenda kunnyamba nga nkola e China already bo baali batandise okugjayo ebintu wallahi ya Mungu namukubiranga essimu. But have you ever realized nti omuntu ayinza okubuzaabuzaawo linda ke namba ngenda jikuwa ngenda kugira bwenti ngenda ku enamba ngenda jikuwa ngenda kuweereza kundi ngenda ku aline bana it takes no minute omuntu okufa nzo omuntu yenna ansabye kune enamba ya broker oba kuba plan bichi bwenvaako bwenti sikola kirala nga sinagiweereza it takes no minute bwengenda bwenti kulinnya lyo nengenda wali erinnya lyo omuntu nendi safi nga nendifuna I just forward omuntu nakoga ngenda kuweereza enamba de John Ruli n'oluddako nagenda okulaba nga kiganye it's just sending me a number omanyi omuzungu agamba mixed signals is a decent no nekireka nemmanya nti ono si mukwano gwange nengenda ku kirala waliwo munneera baali bazimba nyumba nange ebiseera ebyo nga nzimba nyumba nakajja nemugamba njagala onyambeko onojja onyambe tulabe ennyumba zino za ssente mmeka onfunireko ne kuba broker bo yagaana okujja ku nnyumba zange kyekyasooka neneesetingira price yange naye ng'ate omuntu ono namuyamba sifaayo kasita wano wemuli message mujja ziraba sikyatya nze sikyalina gwentya kasita message obanga ogifa namuyamba nga n'okusoma ava wange wallahi ya Mungu yagaana okujja okunyambako okusetinga ennyumba ne musaba n'essimu y'aba broker be banyambeko n'agaana mpadde nkyali bize ndadde kale bw'oba oli bize mpeereza ennamba n'ennamba nayo neegaana abantu ebiseera ebyosinga boosookayo bwe batuuka ekiseera ate bo we batereera babanga ate abaagala okukulagako human beings are funny ne bw'oba ali omuyambyeko aga abo bahaaji baaliwo wano nga bajja wano bava e Bulaaya nga baleeta abaana baabwe abaana baatwogereranga wano enzungu were na ayagala akwogereko bwate kwegabali oli abanga alina kyawuliramu pressure gyawuliramu mu kukakkanya nti kati wakkakkana naawe awulira yakukkakkanya kakati nagenda okukyetegereza omuntu ono n'agaana okunnyamba naye
bajja ne bampitako ne bagenda waggulu. Mulimu abantu omanyi abagenda waggulu be basanze nga balina ne babafiiringako fitina. Nesi kiwanti nze bwe nali kuba nze nsanyukira ku muntu ng'afunye ne bw'aba alina kyakoze oba azimba ngenda ne mulambulirako ne mugase nga wano okozeemu ko bw'oti ne tunyumya kuba nze manyi okwekweka in the shadow ng'omuntu akusinzeeko oba weeryaza amaanya wekka. Nengenda okulaba tebaagala kumanya, baagala okundaga nti high class balina we batuuse. But fun enough, nze mu bulamu bwange mbadde consistent. Mbadde sigaggawala nnyo naye nina we ŋŋendera sigwa. At least I make sure that this year ndi better than last year. Kati ekintu ekyo mu kunnyamba ate nina we ntuuse n'ensimbula. Omusinde ne gudduka nga gw'amaanyi. And guess what? They started calling me. But there has been a gap of like 4-5 years. What happens? So singa nagwa nenzigwawo nemba nga sikyalina kyennina. Akasimu kano kaali badde kajja. That is the question I ask before I pick up. Because wafuna muuko agenda. I don't pick. I don't pick. The phones I have them. You are here, you can get the information. That's the reason why I don't pick. Wafuna tewanzijukira. Naye ate nze bwe nafuna nali ku level yemu naawe. Nakuyisanga bulungi nze n'omukozi wange I make sure that I talk to them in a human way. Ebyo sente bizibu leero zirina enkya tozirina. Bino ebintu byanjawulo bbiri, mulimu abaavu ababi, mulimu abagagga ababi. Ffenna tusigala tuli bantu. Gwe omwavu ke toganya bwavu kutuuka ku mutima, naawe omugagga toganya sente kutuuka ku mutima, kutuuka ku mutwe. Kyekyokka. Ate buli muntu yenna ogamba nti oli mulungi naye wallahi ya Mungu saba nnyo Mukama akuweeko ku ssente. Bwaba nange nza njagala nnyo okuyamba, njagala nnyo okuba omuntu mulala. Wallahi ya Mungu Mukama Katonda akugezeseeko ne ssente ozirabe. Wano bw'osanga abaana abato ng'oli alina millions 2 n'eddoboozi lyakyuka. Shamimu oluwa gwamanya abavubuka b'oku Payini. Gundi asubulawo emmotoka 3 balina naayogera nga yinata ya Rabbi ngamba kiki. Sente bwe zajja ne zimugwa mu bulago ne zimukwata n'atandika okwogera nga akerebera. Isi abantu balina engeri gye bateetegeera naye obuteetegeera busumbuwa abantu. Munansonyiwa leero mbaleetedde just ka story ka mpola mpola. But this is life. Ogambye omwavu mubi nnyo. Buli muntu yenna mubi okusinziira ku level ye. Naye tetuganye kale omuntu ebiseera ebisinga bw'obanga tolina onyiiga mangu. Kibanga muntu alumu enjala yangu okuvaako. Tabanga muntu akuse. Naye mulimu abantu sente yo. Ate banne bino ebintu by'okubanga tolina ng'oli mu bantu abalina. I think it's normal. Okufiiringa muuko obula it's okay. It's okay. Era nze n'omuntu agira bw'ati nti gundi yafiirinze bw'ati lwakuba yalabye abagagga. I question you senga abadde ggwe. Wali badde owulira otya? Genda owase buwasa mu maka. Nga bonna bakoddomi bo bajja bavuga zi V8 and what have you gojjenga muganda we yakuvuzeeko ng'ojjidde mu spasio. Ask me how you're going to feel. Si fitina, but it's normal. It's normal. Totuukangako wantu n'olabanga banno bonna baleese bakyala baabwe banyirira. Gwe n'otunako ku mabbali nga eza shariya obadde tozisobola. N'otunulya mukazi wo ng'omukolo gwa hajjala shariya gye yalimu ne luno gy'alimu. It's okay, it's normal. N'otunulya abalala nga bakyusa. Ne babayita ku mikolo ne mujja n'otunulira obwana bwo nga bw'otunulya ne kuba abalala. Nga ababalala obalaba they are doing okay.
ababo bazze bajjidde mu bugatto gatto n'ovaayo n'olyonka oddayo n'olyonka onyiigira taata w'abaana awaka. It's normal, it's okay. Naye ate ekizibu is taking a wrong action. N'olya gundi takyayagala kujja ku mikolo, gundi takyayagala kukola bw'ati and what kati awo oba obirese ne bikutuuka ku mutima. Kyabwa nze nange ne bwe nali badde nze nga ndi mu bannange bansinga nzije ebyange nze nyambadde ebitanyuma abaana bange bwe bazze bambadde buno obugoye obwafu obw'13,000 bwe balaba nti no paasi ziyiseemu eziwera. Of course era mu mutima nja kwesikamuko. Tunolyamu banno okirabanga ne maama asanyukira gundi enjigiri yanjawulo. Buli kimu kyonna batandika kimuzujjuliza lwakuba alinawo kasente kijja. Naye omuntu ategeera kwe kumanya nti kyekindeetera to feel like this kyekino n'okireka. But there are certain people who take action. N'okyawa muganda wo, n'okyawa omuntu we just because yakusinga. Abamu ku ffe abantu abatuwalana, actually most of them they cannot put in words kiki wamukola. Nakulaba bulabi Yasini yeepanka, simanyi abeera ku TV, kati simanyi ali ku internet ya inspiring abantu, kati akwata amasimu gundi ajabode. But people just don't know what a grown up goes through. Ate abantu abasinga olumu okubeera fitina ku bannaabwe baba balowooza nti abalala they are having life so easy. Naye abantu buli muntu yenna omukulu alina ebizibu, alina ekintu ekimuluma. Let me tell you one thing, buli muntu yenna alina ekimuluma ku mutima lwakubanga byanjawulo. Waliwo alina omwana eyagaana okwogera. Bw'obanga tozaalanga mwana n'agaana kwogera tosobola kimanya. Waliwo alina buli kimu naye ng'alina omwana ali disabled awaka. Oyo gwe bw'oba tokituukangako tosobola kimanya. Waliwo alina ssente ng'abaana baagaana kusoma. Ng'ekyo nakyo kizibu. Waliwo alina abaana awaka, baana bakuze naye nga munne tayenda asula ntebe. Naye nga buli omu alina pain ye. But it's about understanding nti omuntu omu ayinza okuba mu field emu akusinga naye nga mundala omusinga. Se ebintu by'okuzimba emitima nze ndaba. Ate biba byakwemalira budde na kwemalako ddembe. Nze kyova olaba most of the time I keep to myself. Mbeera mu motoka yange nempuliriza programu zange. At times ate sikyanenya n'abantu we bakola olumwogera n'otunulya mu families. Naye bannange the more you learn, gy'okoma okwerevetinga obwongo bwo, bintu bingi nnyo bitandika obutakubadharinga. Buli lwogenda ng'oyiga ng'olina ky'ofuna ky'oyingiza mu bwongo because developing faculties, olina engeri gy'otandika okumanya ebintu mu bwangu. Gundi talina budde bwange, gundi yakoze bwate. Osobola okubeerawo ng'okimanyi, si be bano n'otuuka ku mikolo basenga gundi n'akugwako. Bannaye gundi nga tolabika mwana gwe, tokyalabika, tokyagira bwote. Tulina ebizibu byaffe yahe. Tusasula bills, tusasula eby'abaana, tukola kiwammanya sirina buvunaanyizibwa. Nkwagala naye nkwagala ndabidde ku mukolo ndeka. Tongwago gwako buli ddakiika jangu wano, lwaki temukyatukyalira, lwaki temukola, tetulina budde. Mwabakazi abammwe mwabaguliranga kaddeemu mumwika, abaffe tulina ebizibu. Tutandikira lwe yakusanga ajaguza anniversary, n'ajaguza birthday ye, n'ajaguza y'omwana asooka, owookubiri n'alina baby shower ya mukwano gwe, alina bridal shower, byonna ebyo ogenda ogulabira. Tulina ebizibu yahe, generation yaffe ebitulya. Si bye byammwe, kati tuleke. Mwe byammwe oba mwakuŋŋaananga kyalo buli ddakiika ne mubeerawo ne munyumya ffe bye tulimu birala nnyo. Generation yaffe bitusumbuwa birala nnyo. Kati kozimbira ennyumba n'omuwa waasula ne wakola ki ne bw'omuwa emmere ne wakola ki ayinza era afuna ekirala anyiiga olw'omuwadde kirabo. It's life. It's life. Yeah, when I keep to myself, yes, I like solitude. Njagala nnyo okubeera nzekka.
I'm not a loner, but in Kowa, at times I just get worn out. Tulina ebizibu byaffe ogwira ku muntu eddalu tomanyi bills mmeka muntu zaalina. Abantu bagenda ne balowooza omuntu agenda n'abeera awo weesonyiwa bwesonyiba kika togenda. You don't know what's happening in my life. Tomanyi bantu bameka bendabirira. Omuntu akeera ku makyanga alina okuba ne biru ya mitwalo 10 ona daily. Olabirira ono alya n'olya. Naye nga tulina kati ffe ng'abasajja ddala tulina ebyaffe ebituluma. Nze munansonyiwa siri muntu nti nsosola byamakyala n'abaami. Naye ku lwakuba kale omuntu yenna asinga okukola gwatera okubeera absent. Naye ogenda n'okola n'otuuka n'ekiseera n'oditakinga ne ku famire yo. Ng'olina ebikuluma buli kaseera weeraliikirira abantu bo. When do you even get someone to understand you, just to give you a hug, to tell you it's okay? Twatandika kigambo kweraliikirira mu bulamu kati kyatukwata. Everyone worries. Nze bannayina okufuna ekintu kimu kati buli kintu kyonna that makes me worry. I ask myself, is it worryable? Does it make me worried? If the answer is yes, then it's taking and fine. Omwana mulwadde kisobola okunwaringa yes. Kumulimba sobola okungoba yes. Siri wakana mukyala wange nagenda ndi ku mawanga asobola okwenda asobola okukola ki oba bba wange yes. The next question is, what can I do about it? Buli kintu kyonna kye weeraliikira mu bulamu bw'ensi weebuuze ki ky'osobola okikolako. If there's nothing you can do about it, learn to let go. Learn to let go. I think about death ng'ekintu ekiri supreme. Ekintu ekisembayo. Dere ekintu ekikulumya pressure. Nkoze ne bba wange yaneefuulira, nina mukyala wange ayenda, gundi yankola bw'ati yaloga omwana wange. Everything that worries you. Nga kyakikuwalinze okumala a week n'omwezi ne kikwata omwaka. Manya you have a problem. You are now feeding something that is decreasing your life. Ekintu ekikakanya ate buli kintu ky'otasobola kukyusa, let go. If there is nothing you can do about it, let go. Relieve stress. Gwali okizuddeko nti worrying can be chronic no feeling nga ate you cannot live without it. Okumanya worry bw'ogiteeka mu bwongeri na weegena neeteekinga mu room. Otuuka ekiseera ng'omuntu ayagala okujja mu mbeera eyo otandika okumulaba nga ali ku vibe gy'otakkiririzaamu. Omuntu wakugamba is going to be okay nga omugongo gwe yagamubuuza how is it going to be okay? Ng'olina vibration gy'otuuseemu ng'oyagala kuwulira kimu nti no everything is going to tatters. Buli kimu kyonna kaakati it is destruction, it is doom. Nze nagaana okufeedinga ekintu ekikyamu mu bwongo bwange for a long time. For a long time because buli lw'okwata ekintu ekiri abnormal n'okinormalizing, when it goes on for a long time, the abnormal becomes the normal. Omuntu bw'otandika okweraliikirira ne kikuyitako ebbanga ddene nnyo, otuuka ekiseera nga tokyamanyi kuva mu kweraliikirira, n'otandika to live in worry. Nti okubeera nga teweeraliikira, you see it as abnormal. Okay? Omuntu n'obeerawo ng'olina ekintu kye weeraliikirira, omanyi buli kaseera ekintu kigenda kubeera kibi, ekizibu kigenda kugwawo, ekizibu kigenda kugwawo. Wali obaddeko awo nga muli ewaka omwami n'omukyala waliwo ensonga eyabagwako ey'ekizibu, ne mutandika okwogera ku kizibu ne mukyogerako over and over. Wali okyegendereza nti mutandika okufeedinga ku vibration eyo n'ewaka ne mutandika okuba nga temwagalawo bagenyi kuba mwafuna ebizibu.
ne mukisigalamu ne mubeera nga you are feeding onto that negativity nga kirina engeri gyekiba even it brings you closer naye nga muli mwenna on negative vibration n'otuuka ewaka nga wakyafu n'otuuka ewaka nga abantu tebalisekako buli kaseera bageya gundi nga abantu abo baba baatuuka mu mbeera ey'okubeera nti no negativity kati gye bakkiririzamu is what they see because what you feed your mind obwongo gye butandikirako okubeerako wali okyegendereza nti kibaawo kiringa omuntu ng'oyagala munno nga muli awaka nga mwatabuka ne mugaana okwesonyiwa ate ne mutayawukana Safiya Sebbi yankoze kino Grace yankola kino siri musonyiwa gundi yako and you stay together you find people when they meet nga oline bwakusanga obusanzi they even the touch to them is cold it's like a kiss without love that's poison nyamuwangala mwenna temumanyi muli mwenna you are not living together you are dying together living in the past obusungu bwe wasuze nabo n'ekya bw'otandikira ko ne buli bw'otandikira nabo and you just end up like that you just end up like that ne mubeera mu mbeera eyo nga yegenda okubatambuza negativity no mulwala ne mukola ki worrying about something you can't change gundi yankola kino n'onyiiga n'okola buuti abaana ne bakula n'obanyumiza taata waabwe kye yabakola in your heart you never let go of something you cannot walk out it's toxic relationship you have reasons you have to make a point all the time nene weerabira ekintu ekyo ultimate nti no wageza to yes a kiss without love is like poison it's like poison you just can't walk out you don't want to let go but you don't nobeera n'omuntu nze nalinda byeka abantu ngo oli tayagala munne alinga agamba bw'aba olina by'osuubula nawulira nti no revenue yakutte ebintu byo ayinza okusaasira akakibinyo bannaye naye munda n'asanyuka kirwadde kitususseeko and this is someone you sleep with all life all life all life Maria Mujuma kyoyogedde kankirekaawo ebyo bintu mubyetegereze nze I don't know nze nali mulenzi eyasembayo in a generation of girls taata waffe yasooka n'azaala abalenzi ne babeera waggulu ne waddakawo omugigi gw'abaana abawala baali bangi nnyo ndowooza nga 14 wakati wano wansi we nazaalibwa nali mulenzi nzekka I didn't get time to have a best friend nga muganda nga best friend buli omu abasinga babeeranga pair well I had step sister gwe twali naye nga we are good friends naye you know cause of brainwash and what have you know we parted ways naye nze ndi mukwano gwange I love myself ntuula olumu nentuula bwe nti I'm very analytical when it comes to life muli wano you're worrying about the next president what is it going to do to you have you ever understood the politics of Africa have you looked at leaders what they say before they come into power and how they turn out to be look at the worst today and look at what they said years ago mental belief omuddugavu kiri wano and you think abaasoma bategeera nnyo see a mental belief kiri wano
My dad is going through and how do we can. Kakati bino byengezako nze umanyire lumba gaye kambaletere just chibozi. When I touch here, there and there, I buli omuntu abawulira ebintu byange nga biresonatinga nabyo. But all of this, you don't have to worry. Bwemba nkigambe kati nga sikumanya and what have you. Just to know that it's normal. In life, it's not what happens to you. It's about what you do to it. What you do about it. Techiri gundi yanchitingako nazura omwana wa gundi yali mwana omukazi yazalo omwana wakati te yali wange nali muweza sente nazibba. It's about what you do about it from that step that it determines who you are. Omuntu yali akozeka ekikyamu nalowooza nti ogenda kuzza byambe and you just looked the other side and you did the right thing. And you didn't even wait for them to have a second chance okubako kye bagamba. You just act okay and you walk away. You know what happens there? You take away all the power from them. You take away all the power from them. Omuleka n'amala okukola ekibi n'akimalayo and you do the right thing and keep quiet. Then give it time. Kuba abantu abasinga bwe babanga bali mu busungu. Abantu abasinga bwe babanga bali mu busungu tebasobola kulaba kituufu. Obaleka ne kibagwako. When you do right, you don't even give them time to explain. You just do the right thing and walk away. And you don't even associate with them again. Buli omuntu akobuntu kaddamu guilty conscience netandika musumbwa. That is enough punishment. Tali muntu yali asseeko muntu n'atakyejjusa. Taliyo. Naye bw'aba yali amutta in that moment yalaba nga kyali justified. Era osigala nakyo nga kikuzunza. Have life. It's not what happens to you. It's what you do about it. Chechitu making if people could gather information. Omanyi omuntu akuze kyovola abantu abakuze tugamba abantu bagambanga nti omuntu kirungi awasenga ali myaka 35 n'okweyongerayo waggulu. Mu myaka egyo baga omuganda agamba omuntu oyo kati atuludde emyaka gye mikulu ategeera. Omuntu buli lwabanga alina amagezi agategeera atuuka mu mbeera ey'okwesonyiwa. Tuuka ekiseera omuntu ng'otandika okwesonyiwa. Not because wali obaddeko n'omuntu nga you know them. In every argument you make, they will want to have the last say. It doesn't matter in anything. They want to say something. It's not about what you're talking about now. They are wired to be fighting with you. And by the way, when they are responding back to you, they just feel like you need to shut up. It doesn't matter whether they are making a point. They are just like, you need to shut up. You need to shut up. Ekyo simanyi oba mwali mukigenderedde kiri mu Baluganda, kiri mu Bafumbo, kiri mu ki. Mulimu omuntu alinga ali ku vibration eyo. But how do you stop that? Mulimu amaka g'otuukamu nga tebakyayomba. Nyo n'osangamu omuntu nga n'empisa ze tozitegeera. Naye okubaako omuntu nga yakula. Manyi twatuuka nga edda n'ogamba Hajo yali mukambwe n'otuuka mu makanga naye yapowa. Taata oyo yali mukambwe and what have you. Obukambwe butuuka ekiseera ne bukozesa ebintu byonna bw'omala okubikola gye biggweera otuuka ekiseera n'oyiga nti obukkakkamu buwangula bingi. You just say your bit and keep quiet. Because you know you follow it through. Bwemba nagambe kino kima, you don't need to shout. You don't need to have the last say. You don't. The more you learn about people, the more you will understand. The more you will understand. Mulimu abantu abakola ebintu because they have gone through a lot. Mulimu abantu nga mukola ekintu nga you are not even doing it to them, but they are having a replay of what you did to them. Ng'oli akukola ekintu not necessarily nga omukolera ebirungi and what have you.
naye nga buli kaseera buli lwodde oba waka oba olwodda ku mulimu and what have you omusanga yamaze dde okureplayinga what you did to them. Understand? Omuntu yenna ategeera amanya nti it's okay. Otuukayo n'omanya once you can analyze that kiba tekikyakumenya. You don't have to say anything. You just know that they are stuck in the past. They are fighting a battle which is meant to be finished. And it's until omuntu watuuka ku level y'okutegeera ne bw'omukolera ebyenkana ki they can't be happy with you. It takes two to tango. Tovola mulimu family ezimu ng'omukyala n'omwami we bayomba ekyalo nga bo bamanye ekyalo kyonna abo bajja kuggwayo ne mubeeramu n'amaka nga eva go masirifu. Naye sigamba nti mubeeramu kutegeera naye kukula kutegeera. Okay? Kugona ngambe, how can you be so wise without a degree? Chida chitu nachibasomesa dda ne bagamba nti mu nnono zonna ez'obugagga, nnono zonna ez'okuba mu nsi, education has never been part of it. Wisdom is. Omuntu yenna bw'otandika okutegeera kati kati abali abanyiiga olw'Abawarabu wemunitegeera Abawarabu enneeyisa yaabwe you will be okay. Aba bantu they are meant to be rude. Kyova olaba n'abantu kaakati eno abasiraamu bannaffe abatategeera abatalina wisdom etandika ku differentiating between Islam and the Arab culture be balina obuzibu. Mulimu ebintu ebiri Arabic nga byo by'Abawarabu naye nga si bya Busiraamu. Kati mulimu abantu ababireeta eno and they confuse the two. By the way, abantu abamanye nnyo eddiini they tend balina engeri gye bakwatamu ne batandika okubiritolinga abalala. Naye ate olumu baba bafunyeeko one side of the coin. Naye bw'olisanga omuntu amanyi how to balance life, you will understand. Nze ndi musajja musiraamu, but I make sure that whatever I do I can differentiate between ennono z'Omuwarabu n'Omusiraamu. Abarabu basiiba batta bannaabwe. Nebye batugamba nti basiraamu and what have you. Ndi mugeze ekimala to know that they don't represent what I believe in. No. They are rude. They are rude, I can tell you that. Naye tekinganda kyekinzija ku ddiini yange kuba njikiririzaamu ate era njagala. Njitegeera nga yo bantu. Era kyova olaba abagireeta nga bajjira mu gundi eyo. Baradicals ne wano weebali. Era ne gundi beweno bw'osanga ewaka najja yakatuuka ewo n'atandika okugamba lwaki ono omwana asiba enviiri. Omuntu yenna alina empisa ez'obuntu. Bw'oyingira mu maka g'omuntu bw'osanga abaana be basibye enviiri oba basaze ebimeme and what have you, much as you don't believe in it, don't impose. No one wants to be criticized in public. Bw'oba onjagala nnyo olumu onzizanga ku bbali n'okyogerako nange nze akulira awakaawo. Teri mukulu akulira mpya bbiri. Ne bw'oba oli mukulu wange ne bw'oba oli muganda wange tojjangawo n'oweerawo amateeka. Ky'olabye nti kikyamu oyogeranga nange zino empisa za buntu. It's got nothing to do with religion. It's got nothing to do kitiibwa kyo ky'olimu, mpisa za buntu. Olaba ne bw'otuuka butuuse ewaka abantu nga tebasaala. Gwe bw'oba osaala saba busabi musaalo. Bw'abasaala bajja kukulabirako bajje. Tobaga nti bannange mujje mpisa za buntu. Omanyi there are certain people abatali polished. There are certain people who are not polished. Abatategeera bulungi. Kati lwaki oteeseeko music? You know, fenna levels zaffe tetubeera ku vibration yemu. Tetubeera ku vibration yemu. Gwe oli bwoto lwakuba level ye y'okumanya eri waggulu wonange. Kati bw'onkwata mpola gwe n'otola okonga okukyala mu maka g'abantu nga bakwennyinyimbwa. Gundi yazze bannange mugyewo ebifaananyi mubikwekere. No, don't do that. Don't do that. Mpisa za buntu. Tuuka ewantu otunene bo bakola ekintu nga tekinyumya. Mpisa za ku bugenyi. Tuukawo tebakikkiriza bw'oba onjagala nnyo nga tulina enkolagana eyo.
ojja kujja twogere oyogerako oko nange nongani haji se apa nabo no mugundi oyo mwana senga yambadde munno bwati omanyi kati emyaka gyagenda atuukamu abavubuka bajja mula otandika okwogera nange obulungi omanyi wali okyegendereza nti buli lwogezaako ennyo okukaka omuntu okukola ekintu the more they don't want to do it cause buli lwogezaako okimpozinga obanga impozinga naye omuntu eyafuna psychology w'okutegeera how to persuade people you have a way of saying it nti osooka na kuzimba kintu n'oyogera naye bulungi oli agenda okutuukayo nga omuteesedda mu feeling nti tomukaka kansuubire nti kino bwe tulabangako omuntu ajja ewakaawo n'atandika okwogera naye ng'alinga ayogera n'omuntu atategeerekeka amaka g'omuntu bw'otuuka nze ne bw'aba muto wange ne bw'aba bwe mba ngenze mu maka ge abannyinimu amateeka ge gakola ate ebiba mboozi yalulala okumupaswedinga okubaako ne byakyusa byensuubira nti biyinza okuba tebikwatagana naffe magezi ga buntu kati olwaleero ebibawalenga ffenna gye tuli nasoose nakubeebaza nti mwebale kukola nembazaayo leero nkugaye nzize kubanyumizaamuuko bunyumya kaboozi ka bulijjo before I traveled I used to think anger is the only way to solve issues. No, by the way, it is distraction. Okutandika okuyomba okuwogana and what have you, it has never solved. People who have gone through that experience will tell oja kuyomba oja kolachi. I think I did it last year and I realized that when people grow up buli omu abaako engeri gy'alowooza, and human beings, we are all animals. Omuntu asobola okureactinga, omuntu gw'obadde oyagala leero, tomorrow you can be the worst enemies. There's a thin line between love and hatred. Katono nnyo bwe kati jagala bwagazi muntu n'omugulira V8 n'omuzimbira ennyumba n'okola ki, omusanga busanzi mu kkoona nga atudde na musajja mulala, and everything will change just like that. Naye omuntu yenna kuba ate njagala mumanye nti ekintu ekitudestroyinga mu nsi wallahi teri kintu kidestroyinga nga busungu. Oh my God. Nawulira Nightingale ng'agamba nti ng'omuntu ogenda ku lugendo lw'okwekulaakulanya, ky'olina okusooka okujjawo mu is to start on a clean slate. Tandikira wantu nga wakalu nnyo nga tekuliiko kintu kyonna. Buli lw'oba ng'olina obusungu, bannange mbabulyeko ekintu kimu, teri kintu kidraininga nga busungu, teri kintu kidraininga nga fitina, teri kintu kidraininga nga kweraliikirira. Bino ebintu bw'obiteeka mu kutegeera n'obitegeera, nobanga buli kaseera osobola okuba ng'obyeyambula mu bwangu obw'ekitalo, you'll be okay. Abagagga beeraliikira ne balwala, afuna kino n'amala n'awaalira ekirala kimweraliikiriza. Mu mutima gwe nga kimweraliikiriza, omuntu nga tasobola kubeera awo n'ateera buli kaseera alowooza kirala, nga teyeekolangamu mulimu, tasomangako kakoosi mu bulamu, how to start living. Omuntu olekerawo otya okweraliikirira? Ng'ekyo nakyo kimusumbuwa. Mulimu omuntu gundi yankola kino, bannange nze ndabye abantu abakuze abatuuse mu myaka 4 ng'akyayogera ekya maama gundi oyo yatumanga enva. When are you going to get past that? Yatukasukiranga ebintu ebire, ate bw'obeera ne ba siblings bo nga you are feeding on that, you are feeding on that. When are you going to grow up? Get past certain experiences. Waba kumanga enva bebaziwanga bafaana batyo olwaleero. Abantu bonna family gye tuvudde bonna abalinga privileged tebalina we bali right now. Fe basinga okubonyaabonya mu family abataafunanga by'amaanyi by'amakulu. Fe abavudde abalala bonna obatunuulira bwoti nga n'olwaleero bakyabafeedinga. Why don't you let go? What if it's that experience which is making you be who you are?
nga kyekikufudde kikyoli nze nalina twalina abapangisa awo nga mbasombera amazzi ku luzzi ne bampa sente bwe natuuku bwe bampa oba nali timekeeper ku timekeeper kuva P5 bwe ntuuka mu P6 awo ne bampa oba head boy paka P7 but I had to look smart naye nga sirina nga uniform gye nnina ndowooza ngisomeddemu emyaka 2 mukwano gwankalanzi bw'obaako kuno ne boogere musobola okunjulira uniform nazigula ku mmwe mwali class above me nga nsomba amazzi gange ne neegulira uniform zange naye nga amaka ge nali nvaamu gaali oke oba okubanga ebintu ebyo nabyekoleranga ku bwange ng'omuntu osanga kyekinfudde nti kuva mu buto nga I was independent. I wasn't looking up for someone okungulira ebintu. Nze olwaliro omuntu ne bw'atampa I don't get offended kuba saamanyira kumpa. By then omuntu ampa obuzi kuba aba ntisse ebbanja. Osa omanyi otyo obutonotono oba bwe bwa to making okufuuka kye tuli. Nga bali bye baba wanga bye byabakonya. Ne muvumamu ezo family ez'akasukali ke baaterekanga eri mu wardrobe. Mama yakajjayo ne babagabira kawo akajiiko ne kafuuka akasukali nga tekalabika. Mumulina amakajja mukulidde nga ne sukali yalingaawo. Naye ng'olina b'omanyi balina be bawa. Mwe tebabawa. But do you still hold someone accountable for that? What if it made you a better person? Nti kati olwalero bw'okeera ebintu obigula n'obiteekawo ne babijja mu fridge ne babirya. Ne mulimu mumwera ababiremeramu ebintu mukyabikweka wansi mukyabikweka wansi w'ekitanda. Era okyali ku ebyo, let go. Gundi oba alina kye yakukola kireke, move on. Make your life better. Omanyi nze buli muntu ayogera ku kintu gundi kino kyandiko kino kyantuukako. Life gives you reasons. Lwaki tosobola kimeki nga bw'okyesibako buli ddakiika ng'okyafaaminga. Kino kasukali twakula tubakagaba bugabi akajiiko n'ojja naye ng'era mulimu baana b'obwobwe be bakawa akasukali n'okula ng'okimanyi nti si kyamaanyi. Sisuubira muntu kumpa kintu kiri free. Obulamu bwange bwonna mbaddewo nga nkula. Mange yafa nina emyaka 19. Yali mukwano gwange. N'obeerawo muzeeyi yali musajja mukambwe nga sijjukira na lunaku lwe twatuulako awo ne tudda naawo ne tunyumya emboozi. Naye sikubangako bidongo, sinywangako mwenge, sinywangako sigala, sinywangako njaaye, sirina gurupu z'abantu. Naye muli ngenda n'ekirowoozo ekintu kyo ne ngamba oba lwakuba nabeera nnyo ne taata. Ngenda okwekanga n'ebigambo bye nalabanga ng'ayogera ng'olumu bye nkozesa. N'otafuuka muntu muyeeyerero. What if ebintu ebyo bikumakinga to be strong? Lwaki obyesibako kuba nti no is bad, gundi yankoleranga kino, gundi bamuwanga kino, yo maama waffe n'atukugira bw'ati, emifaliso ebaatuukanga ogenda ku gundi bano nga babawa gino. Kilo za sukali ne bazikwata ne bazikukusanga bali baba waffe it's okay, it's normal. Olaba naye bw'obeera ewaka osanga wo bwana nga buzannya bw'oba oleese buswiti oyinza okwekanga ng'akakooka wadde bubiri. Efuula ayagala ennyaba n'oli omuwaya era akako ogenda okulaba nga kokanyigiddeko bubiri. So if you do it, you are doing it, that corruption is on a different level, it's in a different form. So ne bali ababikola bali bakyala badda tebasoma whatever. Let go. Let go. Okuza okyali oli mu myaka 4 5 okyayogera mu taata we yagira bwati simanyi yasala olugoye. Did you die? Come on. Bino byonna ebintu nze byengenda njogera ku wano. These are small things abantu bye beesibako and they are not happy. By the way, I want to take it upon myself okusomesa abaana bange how to be happy. This is something you don't get. Sagala nze banne muntu whinging about anything. Sagala muntu yeeraguza.
mulimu abazadde kati mumwe muli wano mwatandika dde okwonoona obulamu bw'abaana bammwe. You are superstitious. Ebiisa ebibi bannange soma kudduwa gundi n'agira bwate. Abo abantu abo batera nnyo okugiragira gundi abalaba ebintu ebyo basinga okubeera ababi. Nze mbalaba bano mmwe bannyinaffe abeeyita bahajjati abasembayo. Temuva mu bamaseeka babasomera and what have you. Seka akusomera ki? How do you believe? Duwa ki esinga gye weetuulira gwe n'osoma? Kiri wakati wona Katonda. Ate Mukama Katonda atunuulira munda. Innamala amalu binniyati. Kiri mu mutima gwo. Nze bagambye bwe mba njagala okusaba Mukama Katonda bwe masimanyi Luwarabu sisaba. Nomala okwesiba okukaya buli kaseera mwe abalaba amajini mwe abalaba gundi and you corrupt people like that. Mukwata abaana baffe ne mutandika okuba corrupting like that. Ekizibu bwe kiba kigudde omwana tasobola kumanya nti no kino ekizibu kizze bwe kiti kandiringe nakyo in a realistic way. Katugende waseeka gundi atusomere gundi agire bwati ate kakati ogende simanyi akuwerukuya aje n'ebintu nze mulimu ebintu by'essigano. Buli omu alina engeri gy'akkiriza naye ebintu ebyokweraguza it does not apply in real life. It doesn't. Nze nzimbye ebizimbe byonna ebyenkana kisisalanga ku nkoko ku site yange and I will never do. I will never do. Munsonyi wabali kuna ababikola bwe kibanga kikugizeemuko kikunyizeemu nansonyi wasina muntu gwe atakinga. Naye I believe in myself. Bwe mba nina olutalo ku mutima gwange lw'ennwana njogera na Katonda wange ate mu lulimi lw'entegeera. Kuba zonna ennimi bw'aba yazitonda azitegeera. Ne mutegeeza obulumi bwange in that way I feel okay. Naye omuntu ne bakumma omulimu era ndani n'okubira gundi simanyi mugende musale ku nkoko mugende mugire George William gwe baguwadde yasaze mmeka. Yasaze mmeka mulina beliefs ezo ezilimitinga omuntu okutegeera. Beliefs ezo zitandika okutondawo ebintu ne mufuna n'obuzibu n'okukolagana n'abantu. Nze waliwo muganda wange yalinako ekizibu awo nga tukyankalanye yakeera ku makya n'alaba obuyiibwa. They took videos ne baŋŋamba n'abasukumidde obuyiibwa. Oh my God! How can I do that? Natandisa, how did I do it? Nagenziiwo ne ntandika, like how do you do it? Nogenda n'okwata obuyiibwa ne bugenda nti no kakati obuyiibwa mbusukumye wa Henry mukigenda ne bugenda ku nyumba ye. How stupid can you be? That level of backwardness. Oh no. Nze nabanyumiza nalina muwala wange yalwala. Omwana yalwala. Migraine ne muluma ne tugenda mu ddwaliro wallahi abasawo bajjanjaba ekiruma Mariam ne kibula. Ne tumutwala e London Bridge bamuteeseko bamukubye empiso ne batuuka n'omuteeka ebyuma ne bamukuba empiso ez'omutwe. Ku mwana wo wali okirabyeko. Ng'omwana akugamba taata mpulira ekyokya wano ogenda okulaba nga wonna wafuuse wa red. Nga olugoye olumuyitako dukola amasannyalaze. Cha. Nenzijanjaba omwana wange. Nakamba maama we nze sikiririza mu bye. Whatever it is, nga talina na kyanye ne mugamba olya kubaako omuntu gw'onyumiza abantu bakugabe by'ekisiru. Naye nze wane wange sisanganga we ekintu ekifaanana bwe kiti oba maziga gundi muyiseeko kino don't. I'm exposed enough to understand science. Omwana mulwadde, let us deal with that. Gundi yamuloze gundi yaziri level y'okutegeera egenda kutuukako ddi. Superstitious omuntu nabirawo weekonya akagere ate gundi yagize bwati kati mukyala wange yabadde agira obuyiibwa nti nasukumye obuyiibwa. Oh no. Banange I'm so past that.
I'm so past that. I'm so past that. Ero omuntu yenna alina that level of okuta nze njagala nnyo okumingolinga n'abantu abali ku level y'okutegeera. Diru yaganya okuyitamu. Simple as that. What did we do wrong? How can we do better? I believe in that. Did we present it well? Twayogedde bulungi. How were we dressed? Handshake yabadde etya. Twagezezza kuko. Omanyi mu teaching abantu just to have the psychology of communicating. Kijjawo buli kimu. Psychology of understanding. Mulimu ebintu nze byentandikirako ebitone ennyo. Otuuka butuusi muntu n'omanya nti omuntu bw'omusanga olina okumuwaana. Okuyenga kalungi tusanyusa okulaba uli otya mubuze ennaku zino mwabalina senda the psychology of understanding people and you get what you want. N'omuntu n'atuukanga n'okubuuza obubuuza omuntu takimanyi. Humility tamanyi kwetoowaza. Otuuka mu bantu wenna ng'oli high and water. Who wants that? Already oli waggulu bw'oti. And you are asking yourself lwaki ebintu tebi happening for you. It's your attitude. Totegeera. Muyiga buyizi bintu mu bintu mubisomese baana. Omuntu ne bwaba kuwa interview oba otuula wansi bw'abeera mukyala yogera bwogezi kaviirike. Good evening madam. Oh, that's a good nice haircut. Ng'otuula tukirikeko like muntu mugamba abe bubeezi n'amagezi gategeera. Within no time agenda kubanga buli kimu kimutambulira. Ugenda byemweriko ebyokwerogoza gundi yandoza ndi watavu byakayamba bameka. Singa byali bikola senga abagagano ba billioni abetulira bali badde wali mu Katanga Mulago. Bafu wemindi eyokumache eyomutuntu n'eyo matumbi budde emimwa gyonna gy'abamyuka dda. Sibe basinga okuba obubi mu famire. Kati naawe okyasiri wala ebyo. Okyasiri wala ebyo gundi yandoze gundi aloga omwana wange senga waffe yatukola bwati. No. Kyoteeka mu bwongo bwo. Gwe wali okyegendereza nti no buli lwotandika okulowooza nti no oli mulwadde olina ebizibu bingi. Actually you get sick. Kuba obwongo bw'otandika obusukumira sigino nti no oli mulwadde. Bw'otandika okwekkiririza mu byokulaga gundi andoga, you'll be amazed with how much you're going to see. Otandika okuwulira embwa nga zikaaba ekiro. Otandika okuwulira ebikoona. It's because you're opening your mind to that. Abantu bagenze mu masabo nga basaba visa banange. It doesn't change Jenny's decision bwaba wakuma visa. Just have the paperwork right. Be ready to talk. Ekintu ekinjagaza eddiini kuba nti nno osobola erina engeri gy'esobola okukuyamba. You know, mu bulamu ekirumya abazungu stress kuba nti balina tebakkiriza. Nti mu bulamu bw'ensi making sure nti ever you have something higher above you ky'osobola okukkiririzaamu. Kuba ojja kutuukako mu nsi ebintu bikulemerere nga weetaaga okubaako gw'okikwasa. Kati ebintu byonna n'abantu abatukola obubi singa twali tetumanyi nti nno tusobola obbikwasa Katonda tetusobola kubasonyiwa. Naye bw'obeeramu n'eddiini ogamba nkikwasiza Mukama Katonda. Kuba oba osuubirayo nti lumu bali balamula n'obeera mirembe. Kati abazungu tebalina kye bakkiririzaamu. Babeerawo ekimusukako obalaba battingana oli n'akwata cyanide simanyani n'apoisoninga bbaawo okumala mwanzi mulamba n'afa ono n'amutta olwa insurance and what have you kubanga bo tebakkiriza nti n'omuntu asobola okusobya n'owaba nga waliwo justice somewhere else. Webimulema n'akomitinga suicide. Nze nzikiriza mu kukkiriza naye ate saaka akukkiriza nga ndi musiru. Nze nagendanga okusaba we nagenda okusaba dduwa. Mama yaŋŋambanga tuuka waliwo aya gye yansomesanga. Nga bw'otuuka ng'osoma busomi waja'alna min bayna aydihim sadda wa min harfihim sadda fakashaynahum fahum la yubsirun. Nga naye bye nasomanga nali sibimanyi. Naye nga bwe nagendanga okwegereza buli lwe nakisomanga ng'omutima gwange ne nerves nga zikka. Nga nerves zikka. So omuntu yenna w'oli kyonna ky'okkiririzaamu isoke. Especially wekibanga kikwatagana ku Katonda. N'ebino eby'ekirogologo muleme kusiriwala.
muleme kusiriwala oliranda ni kakati oliwa abaana obasibyemu yirizi onansonyiwadde kyoliko kirala nnyo bw'oliranga abantu tebakwagala oba bakulogani whatever you just do away from them. The world is made up of 7.5 billion people. You can go to China, you can meet neighbors, you can make friends, and you can start a life there. Tewali omanyi abantu ekibaleetera okubeera mwenna n'okwera okukola biki, you are fighting for space. Buli omu ayagala abeere mukulu mu kika, ayagala abe nga y'ow'amaanyi, yatuuse ku mukolo bamwogerako. The moment you stop fighting for space, you'll be happy. If you want space, if you want to be high, go create it somewhere for you. Don't fight for a place where it's already congested. You're wasting your life. You are wasting your life. Bananza ninobulamu like I don't care. By the way, omuntu okunyiza to get onto my nerves. It is so rare. I've learned how to let go. I've learned to ignore. Like to the point in sobola okubanga nkumanyi n'okola ekintu bwe mbanga ndabira ddala tekinkolera. I can consider you dead in a way that you don't understand. Si mubi, but I have a mechanism nti mba sikujjukira like you exist. Because I understand how you did to me what you did because of what you think. And I expect you to do things the way the way I think, which is impossible. The moment you understand what you want to accomplish, human beings are animals. Certain relationships are not meant to be. Chovola abantu abamu bawukana n'abantu ne babaagaliza okuba obulungi abalala baagala babalabe nga bali bubi. But why? Let go. Let go and you'll be okay. Abantu babeerawo n'otuuka nga levels of tolerance buli kaseera oba onyiga nga tomanyi lwaki. It's because oze ng'ofuna obuntu bw'opayiringa together bugenze bukumenya for a long time and you don't know how to stop it. Nteche wali obaddawo ng'otuuka butuusi nga waliwo sengaawo gw'omanyi ku mukolo nga ye buli kaseera aba munyiivu. Nga ye buli kaseera aba munyiivu. Mugamba nti aba ye mwabulira wammwe. Abantu certain people nga byamutuukako tamanyi ani gwanyiigira, tamanyi kiddako, omukola kantu katini bwati n'avaako. It's because abantu beerabira okukwata ebintu biteeka mu segments ne bamanya nti kino kibadde bwe kiti, kino kibadde bwe kiti. Buli lwova ku step emu making sure nti ogimaze ogende ku ndala. Ogende ku ndala. Abantu abatamanyi kwawula bintu bino be bafuna obuzibu. Bebafuna obuzibu n'omutuukako kantu katini bwati n'avaako. Takyamanyi nti n'abantu basonyi baseka, tamanyi nti abantu basonyiwa. Kati abo be bantu boyagala okwekuumiramu. Bino byonna byenjogerako mwenna mubimanyi nti bye bituufu. Naye abantu bano is because they fail to understand. Alisho ngambi olabi ndabika nze lubaale. Alaika ninye ku bwongo. Mbogerera ebyewammwe. Bino byenjogera, this is true life. By the way, at times I see people who try to hurt me. But even before they try to do it, I already see it. And I know why they are doing it. And I just do like this. And I keep quiet. I go, but they never get me. Why? Because I know how to take corners. Once you start acting funny with me, you know why I stress myself? Nina abantu bange ekabe nina okulabirira. Bwe mba ntuuse mu beekika tebakulabiridde tebakutegedde ku mikolo. Why bother? Daye ewakawo mu bwakabaka bwo. It's your castle. Chala wakuleetera emmere yo. Those are the small details you need in life. Lwaki weemenya n'ebintu ebimu? Wali olabye nti gy'okoma okubeera n'omunene mu kikandi whatever gy'okoma oba okutegeera. The more otuuka mu bantu bo gye bayagala okwongera okukkakanya. It's normal. The more once you understand why they do it, you'll be okay with it. They're intimidated by you. Ayanjula kansala wa LC1 n'akuleka ogwenga n'omukolo ogwawedde gwa gufandinze emitwalo 5. Tunuulira omujinga. Akyayagala kukkakanya.
bw'okitegeera tonyiiga tonyiiga. Let God have peace. Ne mu maka gammwe have peace. Bw'aba omuntu yakusobya let go. Bulamu bwenkana ki bw'olina? Oyo gw'onyigidde gwanyigira ejjo ne luli bw'olikeera bw'onaazuukuka n'omusanga nga azikidde. Ngafudde, you be amazed how much regret you have. You look at the years you spent fighting and you say, oh, what if emyaka gino twagibeeramu bulungi? N'obeera ne munno nga mubadde mulwana emyaka 5 egiyise gyonna n'afa nga tewamusonyiwa. It will haunt you. Tolina garanti ya nkya. Let go. Nze nina engeri gye nayiga okwogera obwogezi n'abantu ne mbalekawo just like that. Bw'aba takitegedde, it's okay. Sources of inspiration kanzi babuuliremu tulyoke tugende. Leero mbazizza buzza mu mboozi. I want to inspire you. Nze bannaye mbabuulyeko ekintu kimu nsiiba mu t-shirt zange zino bwe nkulaga engatto gye nnyambadde right now n'okuddugala eddugadde. Meeberera mu mmotoka yange neneerira kasooli wange leese nako kaakati wano ndi ku kagonja kange kaakano kikopo kyange kyakya. That's the life I want. I don't care about anyone. I don't. Bwe naddayo eka kati nzikuse ngenda kulya kikajju. Owa mu ddi olifaanana litya njabaga mundeetera akambe kange n'ekikajju. It's the life I want. I don't live life for other people. The more you simplify life, gy'okoma okubeera n'essanyu, gy'okoma okubeera okay. By the way, people, abantu betwagala okuimpressinga, betwagala okutambula, these are people who are doing worse off than us. They make us feel bad. Why? Twagala kuba impressing, twagala kubeera ku vibrations zaabwe. I don't do that. I don't. Nze bw'oba onjagala ate bw'oba onkyayira ddala. That's one thing with me. With me there's no grey area. Era we nkulabira mu grey area oyinza okumalawo omwaka oba n'ebiri nga tondabye ne we tuba tubadde tulabagana. Kuba nze neemanyi njagala okubeera n'ewantu nga njagala vibration gyentegeera. Kati kampalekereyoko ka inspiration wano. Biki ebitumakinga to be inspired? Omuntu to be inspired ng'olina ekintu ky'oyagala okukola. Agiweeyisanga muwarabu kutegeera instant comparison. Ekintu ekisookera ddala kyenjagala omuntu omanyi, omuntu olunaku lwo making a decision on what you want to do, you get inspired. Akimenya abantu teba making a up decision on what they want to do. Mubuuka muvaano ne wali. The moment you decide what you want to do, that particular moment you make a decision, you get inspired. Omuntu bw'obanga to making the decision, the doors are closed. No opportunity, doors to all opportunities are closed. Tewabaho kigenda mu maaso. So when you make a decision, obaako ekintu mu moment eyo olina amasannyalaze g'oba okoze. Kitegeeza nti nno kyonna kye waali postpone nze kye waali yongeddeyo osobola okuba nga kaakati ogenda kifunamu. That is amasannyalaze omuntu gaafuna singa aba akoze decision. Ekiddako omuntu wafunira inspiration ewalala is when they start making a plan. Wali obaddeawo n'osalawo nti n'ogamba family yo nti tugenda e Uganda mu July. Buli omu abeera takitegeera. Are getting excited. Now the moment we mutuula wansi ne mutandika okusala entotto, kakati bwe tunaatuuka e Kampala tugenda kukola kino, buli omu kyogerako, the inspiration comes in. So whatever you want to do, make a decision. Salawo. Buli lw'otandika okusalawo, n'otandika okupulaninga era olina amasannyalaze amalala g'okola ki?
gotandika okufuna ng'omuntu omaze okusalawo okupulaninga nakyo it inspires you. Ekirala okutandika committing action. Bw'okitandikako kakati tuli mu lugendo tiketi tuziguze tugenda Kampala and what have you. Kiina kye kitandika kati walowooza ku kyogenda okukola ogenda kutandika kaduuka. Akaduuka lwasalawo kati watandise okupulaninga ebintu ngenda biteekawa tugenda kupangisawo edduuka. Olunaku lw'otandika okupangisa edduuka n'olunaku lw'otandika okugula ebintu olwobadde olwo ekyo ng'otandise obitaking action. Eyo nayo point yakusatu. Omuntu olina amasannyalaze g'owulira naye ebintu bino buli lw'otandika decision n'ogireka ku decision it fades. Decision erina okubeera nga eri followed by planning. That is number 2. Bw'ova ku planning olina okutandika you have to swing into action. Buli lw'ogenda mu action etiisa nnyo naye buli lw'ogenda mu action olina excitement gy'otandika okufuna. Nga bwe ndi wano nze nava London nenzija wano natya nembe byonna ebyabaawo naye nina obulamu bwe natuukamu ebintu bye natandika okutuukamu nga ntya naye ng'ate mbikola. Getting inspired. Ekirala making sure nti bw'otuuka mu ekyo you have to make sure that you progress. Bw'otandika okukola omutwalo ogumu making sure nti olina engeri gy'ogenda okulwana otandika okufuna emitwalo ebiri. Kubanga buli lw'okola ekintu nga toprogressinga inspiration eggwamu. Ekibabadde kakati e London okusooka mwali mwagalayo mu America mwali mwagalayo temukyayagalayo kati. Why? It's because you started not to progress. And when you don't progress you die. Wajja emitwalo 8 gye bakusasula olabanga gy'amaanyi kati ogimanyidde nnyo kati watandika ne mu bwongo gimanya nti oweerezaako maama n'oweerezaako senga. It makes no sense anymore. Naye owajjira si kye wali okola. Kyova olaba tokyalina inspiration. Tokyali inspired. Kyova olaba oli stressed kuba you are not growing anymore. Ekirala, as you inspire, you get inspired. Nze ndi wano nammwe mbabulya bino bye mbabulya naye nange nvaawo nga nzizeemu amaanyi kuba ndabanga nina abantu nange bye mbanyambe ne bakikkirizamu kye mba ntunda nange nenzirayo ne neekolamu omulimu kubanga ngamba singa kye mbagamba si kikola olwaleero mba ntya. Don't I get inspired? Inawe gye mba seetegekedde. Okay? Mubeere n'abantu nga bali serious about life. Abantu abatali serious, casual people, give them casual time. Don't give them your major time. Funa opportunities zo zimale n'abantu abategeera. Cause opportunity te wasting a time n'abantu batagitegeera. Mukisa gujje kutegeere gukozese. Mbadde Haji Yasin Bakaluba. Neyanziza nnyo okubanga tubadde ffenna. Tubadde wano tunyumiza akaboozi kaffe leero kawanvu yemuko kabadde kanjawulo. Sirina nnyo nsonga za simba ze mbadde ntambulirako. Naye mbadde mbanyumizaako bunyumiza. It's life. At times kyetaaga n'omutaba nnyo serious about byakukola all the time. Ne mwogerako okwo ku nsonga za bulijjo. Next time tugenda kuba tuzzeeyo ku business. Naye byaleero tubadde tunyumyamuko bunyumya. Abantu bino ebintu bwe mubitegeera bikukakkanyaako ku bwongo. Nze njagala nnyo office yange is my man cave. Solitude. Nzija wano n'endowooza. Ate bannaye abantu mwemanyiize nnyo okusiriikirira. Have me time. Muyige okusoma ku bitabo. Weyigirizeemu akaddeko nga ggwe. Temulowooza nti nno abantu ababeera n'essanyu buli kaseera balina kubanga bali mu bidongo basanyuka and what have you. By the way abantu bakola ebintu ebyo is because balina gap gye bagezaako balina kye bagezaako commuting. Nze Haji ne bwe sigenda mu kidongo ne bwe sigenda out to Kachai, I found peace in my heart. Njagala nembeera wano nga ntudde. I'm doing my own thing. Nekkiririzaamu njagala nnyo to have a conversation with my wife. I want to sit down nenzanya matatu n'abaana bange. That's the joy I have. Nga mmanyi nkya balina kye bagenda okulya. Kati mwe abaali bagenda mu bidongo stress zibaluma olwaleero kubanga you don't know how to be happy with yourselves. You don't even know how to strike a conversation with someone. Kuba temusiriikirira.
temulowooza temusoma bintu gyokoma okuyiga kyova olaba omuntu gyakoma okuyiga ne ego ye gyekoma okuka kuba you learn to understand. Mbeyanziza nnyo tugenda kukomawo wano weekend eddako Haji Yasini bakalwa wano ku bakalwa property services wenna abadde ku page eno ng'ongoberera no sharinga video nkwagadde nnyo nazeeko obuzo olwaleero ng'obadde tomanyi n'ongoberera nkweyanziza nnyo mwebale nnyo sharinga message yange nkwagaliza naawe byonjagaliza kuba mmanyi onjagaliza birungi okusinga abaddeko obubeezi manyi nti gwe omusaala gwange gw'obonsasudde nangoberera kuba mmanyi eyo mirimu gyange gye okutambulira nze bannaye sizimba buzimbi naye njagala mbazimbe n'obwongo ne well-being kuba ebyobugagga byonna tubikola kubeera happy but it's not about wealth, it's not about money. Happiness is in the head. Bino byenjogerako bisumbwa bwongo bwaffe omuntu agenda nga mbitegeera you'll be okay, you'll be happy. Olwaleero kenzize wano wayinza okuba nga waliwo abadde n'obulumi nga nvuddewo ng'ategedde ng'alina ekimuyisizza obulungi mu byenjogedde ekyo kyokka kimmalira nempulira nti nno oli abadde bulungi lwa byegambo byenjogedde kimala. Kale mbaagala nnyo tukwatagane weekend eddako ku Sunday essaawa zijja kubeera 11:45 akuuma atakuumira mpeera